Golola Moses afubutudde omuzungu ono munamawulire mu ringi nga bw'alamiriza nti Naggy Naggy. Come on, man! I'll catch you! Naggy! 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 Oluvannyuma Golola n'omuzungu ono bagwanganye mu kifuba n'ategeeza nti abadde alowooza nti ye Naggy. Kino kiddiridde omuzungu wa BBC ono okusaba Golola amusambire mu kisawo kye ekya training asobole okukwata amaloboozi gaakyo. Bino byonna okubaawo Golola abadde mu kutendekebwa mu ttiimu y'Erugogo nga yeetegekera omuhangare Andres Naggy gw'agenda okutunka naye mu mpaka z'omusipi ogugatta zi Ssemazinga. Era nga bw'omanyi Golola nti teyeerya ntama, afukumulidde Naggy ebigambo ebiringa amazzi. Ono Naggy ngenda mukuba ayogere vanacula, ngenda kumukuba yeewuunye, Naggy nze ndi champion wano, champion bereye wa musosi wano, wano bw'otuuka wano nze enkoko empanga saagala ekookolima ndala, era kanda akookolima ne baketi y'obujinja giteeka wansi ndyoke mugobe emisinde. Vabu vile bagamba nti bobogo amusajja munoleka mwezi kuzza, gwone ko Naggy sireka mwezi kuzza, ngenda kumugoba n'engumi ne teke agenda kuyita ku airport yeerabire n'okulinnya ennyonyi agende bayirodiwaka up to Hungary. Yes, Naggy yatuuse mu ggwanga ku ntandikwa ya ssabbiiti eno era ng'ababiri bano bakupimibwa ku lwokuna luno ate batunke ku lwokutaano. Sam Poza, NTV Akawungeezi.